Sabasajja. Wetwogerera ngebule nnaku nnya zokka emisinde gy'amazaalibwa ga nnyinimu ag'emyaka 67 oba Kabaka birthday run gituuke nga gino gyakuddukirwa mu lubiri e Mmengo nga gyakutambula ku mulamwa okugamba nti abaami babeere basaale mu kulwanyisa akawuka ka mukenenya okutaasa abaana abawala. Mu kiseera kino amakampuni ag'enjawulo gongedde ebbugumu mu misinde gino bwe gajjumbidde okugula obujoozi wamu n'ebintu ebirala bigenderako ebyeyambisa mu kudduka emisinde gino. Mugano mwemuli yantake group of companies nge nebade kulembeddwa mu nnyiniyo era senkulu wa Delta TV uwechiti wa Dr. Canon Gastalentake ngona aguza bujozi wa bukade busatu ngona azikuwasiza abaweleza kuladia saba sajia Kabaka nga bakulembeddwa mu Patrick Mujoka. Sebo tuyanza nyo tuyanza ige mkama wanga ze na agula kits ebikumi bibiri okwongera okuwagira omulimu Ssaabasajja gwe yatutuma ogw'okulaba nti tukubiriza abantu okujja okudduka emisinde gino ate era n'okwongera okulwanyisa endwadde ya mukenenya. Ddala ffe ng'abasajja essira liri ku ffe okulaba nti ffe tukwata omumuli mu kulwanyisa endwadde neya mukenenya. Twagala okwebaza ennyo, weebale ennyo, weebalire ddala omulimu gw'okoze gw'amaanyi. Mu kugula ebikozesebwa bino, Kanoni Dr. Gastalentake wategeerezanga bino bwagenda okubikwasa abayizi b'amasomero ag'enjawulo. Bw'atyo ne yeebaza Ssaabasajja Kabaka olw'okulengerera wala n'asiima okulwanirira obulamu bw'abantu be ng'ayitira mu misinde gino egy'amazaalibwa ge wakati mu kulwanyisa endwadde ez'enjawulo. Mpagidde amasomero ag'enjawulo, nnaku zino tulina omukago n'amasomero ag'enjawulo agawerera nno ddala nge tugenda okuwa kiti zino 5-5 amasomero agalirake amasomero 4. Osanga bana abera laka ate nga basinga mu mwana tunayongerayo nebo bagenda kudduka ate era nga nabo olaba nti abavubuka kati be balungi ennyo okuba nti banyikiza ensonga ey'okulaba nga obulwadde tebwongera kusaasaana. Owekitiibwa Ntakera wanakubiriza abavubuka bonna mu Uganda okubeera abasaale mu kulwanyisa mukenenya wamu n'okwekuuma nga Kabaka bw'azze abakubiriza. Kubiriza abavubuka abalina enteekateeka ez'okuwasa oba okufumbirwa nti musooke mugende mwekebeze kikulu nnyo. Abavubuka nze kyenjagala obategeeza nti ebiseera bingi ebiri mu maaso bye balina baleme kuzannyira mu biseera bino. Akola akole, akyasomasoma, naye okusinga byonna bakuuma obulamu. Ebyeyambisibwa mu misinde gino Kanoni Ntakke oluvannyuma bikwasiza abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo abadde bazze okulambula ekkolero lye ekintu ekiwadde abayizi bano essanyu. Amalala amakampuni agavudde mu kugula ebintu ebigenda okukozesebwa mu kudduka emisinde gy'omutanda mwe muli erya Roofings, aba BMK Group of Companies wamu n'aba Red Cross nga bano kits zino zibakwasiddwa mu myoka asooka owakatikkiro era ng'esindibwa akakiiko akateekateeka emisinde gino Oweekitiibwa Professor Gitwaka was Kigongo nga gino agibakwasiriza ku mbuga enkulu e Bulange e Mmengo. Omukenkufu Gitwaka was Kigongo kinoganyizza nga bwe kikakata ku bantu ba Kabaka okusosowaza ebyobulamu awatali kusosola mu ddiini yonna bw'atyo neyeebaza amakampuni gano okuvaayo okudduukira omulanga gwa Kabaka. Amakampuni ageewaayo ne gajja ne gakwasaako Ssaabasajja Kabaka ge makampuni nammwe ge tubasuubiza okuba nti mukolagana nago. Oweekitiibwa Kawaase wano wakoledde abantu b'amagulu nnyondo okujjumbira okugula emijoozi mu bwangu nga teginnaggwaawo. Olwekyo abantu baveeyo amakampuni mugawe ekyokulabirako amalala nabo bajje bagulire abakozi fena tukwatire wamu tutabe nga tutumbula ebyobulamu mu Buganda ne Uganda yonna. Ono era akoodde Obuganda bonna okuggwaayo okwetaba mu misinde gino ng'Obwakabaka busuubira abantu basoba mu 800,000 okugyetabamu. Tubasuubira ng'ennaku z'omwezi 3 ku Sande eno mu lubiri wano e Mmengo saa 12 ez'okumakya emiryango gijja kuba jaguddwawo dda. Kinajjukirwa nti Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi II yasiimye okusimbula Obuganda bonna mu lubiri lw'e Mmengo ku ssaawa emu ey'okumakya. Kalo Nakibuule ne Kingi Moses Faba Dukula Delta TV amasukulumu.